nti okuva Katikkiro okutuuka ku babitiibwa n'abamasaza bakozi bwa Bwakabaka ate ffe abataka bakulusoda ffe tuli Bwakabaka kati Obwakabaka bwe bwogera tusaba bubuli atu omukozi w'Obwakabaka yayogedde. Ebyo bye bimu ku bigambo ebyayogerwa Yusufu Mbirozankya ng'akyali jjajja wa Lusimbi ku bukulu bw'ekika ky'Effumbe bwe baali bagenda ne bataka banne mu ggwanga li Namibia okulaba Kabaka gye yali agenze okuwummula ku biragiro by'abasawo. Okugenda kw'abano kwalimu okusika omuguwa wakati waabwe ne Mmengo era kino kyeyoleka lwatu bwe baatuukayo ne balemwa okulaba Kabaka. N'ebigambo ebyaddirira nabyo tebyali biwoomu okuva mu bakulu e Mmengo. Ekyamazima Katikkiro omulabi olwaleero akubuulidde ebikwata Kabaka. Temubiwabudde wabula mubagenderere. Kati olunaku olw'eggulo kkooti ya Kisekwa oluvannyuma lw'okwekenneenya obujulizi obw'enjawulo yategeezeddwa ng'omusango gwawowaabirwa Yusufu Mbirozankya nti si yalina okuba omutaka wa Lusimbi okukulira ekika ky'Effumbe baali batuufu era nti yali ansowole. Ababadde bali obukulu bw'ekika kino obwa Walusimbi ng'abava mu mutuba gwa Kasolo babadde babulya nsowole. Ku nsonga eno abawaabi baali batuufu okuwaaba omusango guno. Era kkooti y'eddiiro eno n'eramula nti ennono y'obusika bwa Walusimbi omukulu w'ekika ky'Effumbe eri Wannagaya. Kati ab'ekika ky'Effumbe ababadde bawagira obukulembeze bwa Walusimbi Yusufu Mbirozankya nga bakulembeddwamu Katikkiro w'ekika ky'Effumbe n'omumyuka we bagamba ensala ya kkooti eno teyabadde mu mutima mulungi. Kkooti ya Kisekwa okusala omusango ogumaze emyaka 130 ng'omulanzi we yayogedde tulaba nti nno tebakiisizza butuufu era tulowooza nti waliwo ebyobufuzi ebyazze mu musango guno. Bano bagamba nti jjajjabwe bamulanga kukulembera banne kubatwala wa Pulezidenti Museveni ko n'okugenda e Namibia okulaba Kabaka. Kyava ku mutaka wa Lusimbi okukulembera abataka banne okugenda ewa Museveni wa Pulezidenti wa Uganda. Ekyo kirabika kyanyiiza ow'embuga kwe kuleeta zizingono okwagala okugyawo Buganda. Kati bategeezezza nga bwe bagenda okujulira ku nsala ya kkooti ya Kisekwa. Tubategeeza nga ofisa Katikkiro nti tugenda kujulira olw'ebintu bye twalabyemu ebingi ebimu ebitatusobozesa kubeera nga tukkiriza ensala ebeerewo. Baweze nti kikafuuwa okuliisa ebijanjaalo empiso ng'Obwakabaka butaagulwataagulwa bannakigwanyizi. Abaagala okusaanyaawo Obuganda buno ate be bamu abaweereza Obuganda. Naye tuli beetegefu ng'Abaganda tetujja kukkiriza kuzannyira ku ggwanga lyaffe. Wabula Mmengo etegeezezza nga yo bwe talina mukono mu nsala ya musango guno kuba kkooti ya Kisekwa yeetengeredde nga n'ekikulu mu kyo omusango guno guludde mu kkooti eno nga gukyanoonyerezebwako nga bwe yategeezezza olunaku lw'eggulo. Naye bw'ogenda eyo n'otandika okwogerera eyo n'oyita bannamawulire tekina kikibenda kikuyamba. Olina kugoberera nnono eyo. Kkooti yasaze okuva olw'okunoonyereza era n'ekuwa obudde. Bw'oba ojulira wa Ssaabasajja. Kati ekirindiriddwa ye nnamula ya Kabaka ku musango guno singa anaaba afunye okujulira kw'abantu bano. Andrew Kaggwa, Agafeeyo, Spark TV.